Ndi bujjo ewuuma anti omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero ate yalusazeewo asaleko bannabundi bujjo baganda baffe mikwano gyaffe mu pulezidenti waffe ali nabo mu bitundu ebya bundi bujjo. Olunaku olwaleero pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bategeezezza ne mbajjukiza nti ali bundi budde ono ayingiddeyo mu sitayiro ey'amaanyi. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye ebundi bujjo era nga omukwano mungi amaanyi mangi. Amaanyi gasusse obungi baganda baffe mikwano gyange ebundi bujjo eno gye tuli ne His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Baganda bange mikwano gyange tuli bundi bujjo n'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bundi bujjo hoye bundi bujjo hoye President alina mwe bundi bujjo hoye waga bundi bujjo hoye bundi bujjo hoye bundi bujjo hoye. Oyo nina mungi w'omuntu ajidde ddala mu bungi okwaniriza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine live in Bundi Bujjo today. Thank you so much people of Bundi Bujjo for coming and loving His Excellency the elected President of Uganda, the People's Hope Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine live in Bundi Bujjo today. Thank you very much everyone. Mwena abadde ddala mu bungi okwaniriza omununuzi w'eggwanga. Sanyu jereere Bundi Bujjo kiwuuma. Bundi Bujjo kikabuka kankutwale olabe ate embeera nga bweri ebundi bujjo anti olunaku lwa mukulembeze. Is better and would not have any problem. Sabo chirichya en. Ekibuga nga bwe kyakola bannange amakona gye tuva gye tudda ate batuddawa amakona geekyusa gye tuva gye tudda naye Katonda pola
ensi zaakula amakoona go Katonda yamanyi naye nga mutusabe tujja kutambula mpola mpola. So ladies and gentlemen, thank you very much for moving with us and thank you for loving us. We are on our way. Kindly move with us. Be on Flashlight Online Television. Mabali ku Flashlight mebale nyo dala. All people on Flashlight, we appreciate. People on Flashlight, we love you. Thank you very much for supporting and subscribing and sharing our content. Continue moving with us. Because I'm updating you. I don't know tugenda tuli mu Toroko. Namulabe ensozi ngabe zaakula. Bannanga abataliiwo nange simanyi temufe kasanze kwendi. Omukulembeze oyo abawubiddeko. Gye tuva gye tudda naye nange sibitegeera. Kale mwebale nnyo. Bantu ba Ruhanga nimurora Uganda yetu nkankwerinsi nungi. Nimurora the tourism that is in this area. You know how much comes back to this place after what is collected. It is very cartoon. It is very meaningful. If you look at the road, this road has just been worked on. Baitu orugudo already rutwekere. Orugudo nimukutweka nubo bakarukora. Na habwekyo mwije twegaite hamu itwena turwanirira ihanga lyaitu. Obogenda kurora ensozi zinu n'amakoona nibo abantu abakiro bwenya bakwija mu Uganda yetu niho bakwenda kwija kurora binu. Uganda yetu niho bakwenda kwija kurora binu. Kandi kwensi yetu yahangire. Baitu we as Toro region tutungamuki tourism. We collect a lot of money out of tourism, but sente zinyagaruka hano White Toro sente ntaito na habwekyo tukwataniza hamu turwanirira ihanga lyaitu turwane na amani kurora ngu obwebezi bwagaruka mu bantu na sente ezikusorozebwa zagaruka mu bantu chakabi nnyo webale nnyo oli ddala and that's it exactly. Abadde agamba kati mmwe abatamanyi Lutoro kambavunulire abadde agamba nti mmwe muli eyo temwagala kujja eno esente z'obulambuzi zonna ezivaamu besanga tetuzifunyeemu enguudo bakazikola nezirimu ebituli kati n'olw'ensonga eyo mulaba the place is still remote. Mubalaba abantu abatuuze. Don't overtalk in President's school. We want to see our president. Then okay, ladies and gentlemen, I'm trying to do my level best as well. Era tugenda naye zensozi nange simanyi kubanga nayo amalake tunabe. Twetoloola gye tuva gye tudda nze sinabitegeera bannange. Twetoloola
Okay. Live from Kenya, please. Thank you very much, all Kenyans, for watching us. Live from Indonesia, thank you very much, Sekabira. Live from Turkey, thank you very much. Biarwanga Ronald from... Hey, Biarwanga from Bundibujo. Biarwanga Bwentuka, Njagala, Ompe Fene. Biarwanga Gwali Bundibujo, Bwentuka, Ompe Fene. Oh yeah, ladies and gentlemen. So, ladies and gentlemen, I'm trying to move at my small, this capacity because amakona banange mutusabire. Tugenda kutambula mpola kwa amakona gakola letter S, negakola letter 2, negakola letter V. Is a sinabitegeera. So n'olw'ensonga eyo, we are here and we promise you tujja kutambula mpola wano tutuusa mu mbulira abeeni. Tuli economic? Ekifo kita economic. Mulaba kati wano tuli mu kona V, ekona baliyita V, muliraba. Okay, Byarugaba, thank you very much. As I told you, I'm on my way. Banange Byarugaba agenda kumpa feninga na katuuka ali bundi bujo redo ono bamwita ana. Comrades, you drive carefully as comrades, please. It's my humble request. No mujisha camera on our president. President President bulungi nakamiruyo motoka. President aina tagali era motoka yiyao. Taina noma ali bulungi natutambulanga tulinga abagenda for wedding. Amakona batawanyiza dda mu birooto era ze bambonyabonyeza dda.
Era butambulidde tutuuse wano bambi oba yayabise kitanka Alright, ladies and gentlemen, tutambula mpola mpola. Mulengera obwana bwe ku kyalo eno. Kamba asembere mwetegereze. Nyumba ya mkulembeze yiyo nayo ewete kona slow but sure. Ngenda cover ngati number plate je. Now what day is the covering moja kwa moja. Although I got it, so we don't see Saudi Arabia.
negana amakoona Katonda yamanyi Okay, ladies and gentlemen, correct the camera, please. I correct it what and how and what why. It's my turn. Now everything is okay. Never antumwe banange. Oba yajijeko kamera oba bananga abaliko mutesa mutya kuba tutambula butambuzi oba njijeko mtimbu nno sigaleko. What are you suggesting? Mutuse watutuse ntoroko. Your camera is facing down. It's facing down oli mulalu nawe. So I think I fixed them. Shall we keep coming in members on the video district? Everything is careful. Neda Tovako Musanja Chilekeko Neba na Uganda Munsobola era mwetaaga nsigaleko. People power! Power, power! People power! Power, power! Bana baja kusamu kwa
Okay, ababuuza abasigadde bannange munansonyiwa. Omukulembeze wuyo awobirako abantu. Kati atugenda mu Karukutu Town Council.
Embeera bwetyo bweri. Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Ssuubiri y'Abannayuganda, omukulembeze w'abantu omulungi, yalondebwa Bannayuganda, President of the East, President of the Pearl of Africa, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, gwe tuli naye mu bitundu ebya Bundibugyo today. Mwebale nnyo bannabundibugyo abazze mu maanyi okwaniriza pulezidenti waffe yalondebwa Bannayuganda. Bannange tuli basiimu nnyo, tusaba omukwano guno gutambule, tubeere nagwo era nga tutambulira ddala mu kutuuka gye tulina okutuuka. Tuli basiimu nnyo bannange, mwebale nnyo kwagala pulezidenti, mwebale kwagala nkyukakyuka, mwebale kwagala mulwanyi w'eggwanga eyeewaayo okutulwanirira gwe nange nze naawe, anti omukulembeze wa ggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali Bundibugyo, tuli naye. Baganda bange, mikwano gyange, ebigambo byebyo. Nze kyenyinza obagamba kitweyanzizza nnyo, mwebale kwagala mukulembeze w'abantu.